okuva ku bbalaza mawulire gaffe tuzze tukulaga emboozi y'omugga KAFFU n'emirala esatu mu bitundu by'ebunyolo egyabooza amazzi neganjayira mu luguudo. Embeera eno yaviiriddeko poliisi ng'eri wamu n'ekitongole ky'enguudo kiyunura okuggala oluguudo luno oluyita ku KAFFU era n'esaba abagenda mu bitundu bino okozesa enguudo endala. Kino kyasannyalazza ebyentambula nga tebikomye kukosa basaabaze bokka wabula ne baddereeva. Ku siteegi ye Hoima mu paaka empya bano bategeeza nti bakolera mu kufiirizibwa kuba kati bakozesa luguudo lw'e Masindi. Balangiridde nti bayongeza mu bisale bye babadde basaabaliza abantu nga bwe babadde batwalira emitwalo ebiri kati wa mitwalo ebiri n'ekitundu. Twayongeddemu ssente 15 olw'olugendo lwe tulina oluvannyuma lw'ekkubo lyaffe okwonooneka. Yali adde mutwalo ye olw'olulumi abantu tulina kubasaasira. Balaze obweraliikirivu nti embeera eno yandiviirako obubenje okweyongera olw'okozesa oluguudo lwe batamanyidde. Ssentebe wa siteegi ye Hoima Wilson Kikwezo Kajajata ayogedde ku mbeera eno gy'agamba nti eviiriddeko n'abasaabaze okukendeera. Abasaabaze bo bennyini bakendeeje abalala balina endowooza eyo oba bayongeza kinene nti mubeere bakumu entambula weeri motoka zaffe tezidiridde weeziri. Abakozesa oluguudo luno okuli Patrick Lumumba n'abalala betusanze mu paaka empya nga beewuunaganya bagamba nti basanze akaseera akazibu kuba gye bayita wala ekiviirako ebintu byabwe okwonooneka olw'ebbanga eddene lye bamala. Tuviira wala ate ne transport yennyini nnyini erinnye. Tusanga okusomeza kunene olw'ekyo twali tusala gavumenti ekiyambe KAFFU tugezeo okulaba nti mbeerambe muno tukulaba hala Masindi bwire buna bwe mbeera. Disani Mutyaba yakusakidde eggwire ino Kravukedde TV.